Obadewe buza bakali ya bacha enyama yenkoko esoro kubanga efuna akawowo. Trust me video eno inagwera kogenda kuwo mazo kuyiga ngeje tukaliira mu echi je tukaliira mu enyama yenkoko. Jukiro so fulunga same procedure ngo kali enyama yenkoko, enyama yembuzi, enyama yente, embata, sekoko. Tugenda soka tukwata amatoke gaffe, amatoke kan tugenda kwa kwata tugawa tresonga 1. Tugeetaga ko bikuta byoka. When new viewer ngenda kusabwa soko subscribinga ku YouTube channel yango. Nyigena akade osoko kubanga ofuna automatic update. Tugenda fune sigiri yafe, tujiseke ebikuta. Wetuma hizo jisake ebikuta, tugenda kuata tuseka katimba. Den wetuma hizo kusaka katimba, tugenda kuata tuseke nkoko yafe, obe nyama yembuzi, obe nyama yente, obe mbata tutani. Kwa bikalira chimpora. Jukira, guaine choto, osoka noku mechoto, nosaka katimba, then nomaiza nosako ochi, nosako ebikuta, then nokalitira. Ensonga tuko isa ebikuta, ebikuta bya matoke, ebikuta bya matoke bina akawoka ki, akawoka lunji. Then tugenda kalirira paka bwemyuka. Oyino jikalira kalira akatono. Bulaba ngo muliro mungi nga guyitamu kwatoberengo masira mu kamazima ki, amazzi matono. Jukira nze chef Josh omusisi, ngenda kusaba video jwe like o subscribing ekati. Then tugenda kwata enkoko eno tujisale sale mu into pieces olw'ensonga. Twaga tujikalire emyuka ebuki, emyuka ebulungi munda. Then wetumaiza tugenda jukwata tujikalire munda. Naye mbo obo jikalira munda ngo mazo jisala asara okwata n'ojimamira mu akanyo kano kajiyambo ojipreservinga because jukira oso sala ongo genda kumala okwenna ku ngabiri obo lunaku lumu obo lunaku lonna kitegeeza genda yambi bwebere nga tekola ki kategenda kwononeka kyenkusaba oyino koisa local chicken obe enkoko enganda obose okwesa buno off layer bwogenda mukatale buza off layer bwebo bukoko obubiika amagi buba n'ennyama ekaluba kitegeeza oyino koisa enkoko ngeina ennyama ekola ki ngeina ennyama ekaluba yegenda okusobola okubanga ekkolera so gwabadde yebuuza tufuna tutyaka wowo daranga tufumbe nya envaza feze nya ezenkoko envaza feze nya mayembuze nya mayente osoka bikalirirako bwoti atengo okoyisa bikuta byokka ebyamatooke bona akoyisa ebikuta ebira togenda kufuna kyokola ki kyewetaaga so gwe nawe nasimye ngenda kusaba video eno osubscribing then osharinge nomula toyigaweka so gwe nawe na ngobadde tonnabala ba recipe eno ngeje twajikolamu nga tufumba enyama obanga tufumba enkoko ya supu nga ya boilo nga temuli wadde ne kabutaka ki akatono gwe kati ngenda kusaba ompatsapinge kati ku 0700116817 mpatsapinga kati kati nsoro kubanga kusindikira link eyo nsoro kuba ngo yigenge je tuinzo kola ki je tuinzo kubanga tukola tufumba mu nyama enva za fe eza supu nga temuli ki nga temuli butto mbagala nyo.